Gye buvuddeko mu mwezi oguwedde, abakulu mu kitongole kya Financial Intelligence Authority balabikirako mu Paalamenti mu kakiiko k'ebyensimbi nga batangaza ku nsonga z'ekibiina kya Financial Action Task Force okuteeka envumbo ku Uganda nga bagirumiriza nti tekoze bulungi mu kulwanyisa ssente yekibi. Wano baateekebwako obukwakkulizo singa gavumenti eremererwa okubutuukiriza Uganda ejibweko eddimu lino. This is about the placement of Uganda on the Financial Action Task Force Global Watch List in February 2020 and the subsequent or the consequential placement on the European Union Money Laundering Watch List. Uganda yalina okutereza ensonga zino mu mwezi gwa January, wabula ne kitasoboka olw'okukosebwa ekirwadde kya COVID-19 era ekibiina kya Financial Action Task Force ne bakisaba kibongere ebbanga okutuuka mu mwezi gw'okutaano. So these three situations were identified and the time frames were given, different timelines for different issues, but all of them ranging from the earliest was initially it was May 2020, that is, and then the last one was in January 2022. Kati nga tufundikira omwezi guno okutya kweyongedde mu bannayuganda naddala abali mu byensimbi nga wana abakulu okuva mu kitongole ekya Financial Intelligence Authority nga bakulembeddwamu akikulira Sydney Asubo bavuddeyo okugumya bannayuganda. Njagala okugumya bannayuganda nti ebitongole bya gavumenti byonna bigezaako okukola ndali bivunaanyizibwa ku nsonga eno oba ebyo ebirina okutuukiriza obukwakkulizo obw'enjawulo bigezaako okukola kyonna kyonna ekisoboka okulaba nti tetugenda tetukaligibwa. Abakulu bano mu kiseera kino nabo tebateredde era balaze butya eggwanga bwe liyinza okukosebwamu singa liggibwa ku lukalala lw'amawanga agalwanyisa ssente y'ekibi, kyokka bagamba bakola butaweera okulaba nga tekibaawo. Ffe nga bannayuganda era ne bannamakolamu ne bannabizinesi bajja kutandika okusanga obuzibu mu ngeri y'okuweereza oba okufuna ensimbi, okuweereza ssente mu nsi endala oba okufuna ensimbi okuva mu nsi endala. Tujja kwesanga nti nno oluusi waliwo n'okulwawo ne zituuka naye waliwo n'okuba nti tezijja kujjira ddala. Bano batubuulidde nti baateekebwako obukwakkulizo obusoba 20 bwe balina okutuukiriza omuli okutereeza etteeka erifuga okulwanyisa ebikolwa eby'okuvujjirira obutujju nga ku buno baakatuukirizaako 6 bwokka. Wano we basinzidde ne bongera okubira ebitongole ebirala bwe bakolagana nabo ku nsonga eno omulanga okwasiza awamu batuukiriza ebyetaago mu bwangu Uganda ewone olunnabe. Ekituufu mu nsonga 22 ezatuweebwa newakubadde twakatuukirizaako ensonga 6 n'ensonga ezisigaddeyo ebitongole eby'enjawulo mu ggwanga muno bikyagezaako okulaba naddala ebyo ebivunaanyizibwa ku nsonga ezo birwana bukubirira okulaba nti tutuukiriza ensonga ezo. Bo bannayuganda ababadde baweddemu essuubi fiye bagumiza obuteeraliikirira bwekakasizza nti bakola ekisoboka kyonna n'ebitongole ebirala ebivunaanyizibwa ku nsonga eno okulaba nga Uganda esimattuka okuggyibwa ku lukalala. Era tulina essuubi lingi nti tetujja kutuuka mu mbeera eyo. Tulowooza nti n'ebinaaba bikyabulayo kubanga ebimu kati ng'okukola etteeka ng'ebinayogeddeko si bye ebintu biyinza okukola mu lunaku lumu oba mwezi oba mu myezi ena. Naye tuuza nti bwe tunaaba tulaze obumalirivu mu FATF kiwandiise high level political commitment nti tugenda kubituukiriza byonna. Uganda yokka si y'eri mu katyabaga k'okuggyibwa ku lukalala wabula waliwo n'amawanga okuli Albania, Burkina Faso n'amalala. Kalungi Betty, Delta TV, Amasokolomo.